Abayizi ku ssomero lya Nangabo Church of Uganda nga baliwo n'abasomesa baabwe n'abakulira kanisa ya Nangabo CU bajaganyiza oluvannyuma lwa UMEME okubaleetera ekikondo ekipya mu kitundu kino ne bawonya ekyali bwenkuyege. Twebaza Bukedde TV olw'okutwanguyiza okutwetera abadduukirizi olw'okuteekerayo ekikondo ekipya. Kino kiddidde ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno abantu mu kitundu ekyo okwekubira enduulu eri abaumeme nga bayita Agataliiko Nfuufu nga baagala bataasibwe ku kikondo kino ekyali kitadde obulamu bwabwe mu katyabaga ate ng'abayizi bazannyira kumpi nakyo. Abamu ku baumeme bawuliddwako nga bagamba nti ensonga eno babadde tebagimanyiiko nga baagyekangira ku Bukedde TV wadde nga kuolwo abatuuze batutegeeza nga bwe baali baludde nga bakubira amasimu nga babasuubiza kimu nga bwe bajja. Compound winzo kuba abana ne bafa obazanyira tebafayo tuchikolako twabira bidde Agataliiko Nfuufu era otumaze okukiraba ne tuddukiramu mu bwangu ennyo ne tujja oluvannyuma basomeseza abayizi akabi akali mu kuzanyisa waya z'amasannyalaze. Kyebaliza nnyo nti nno obukedde mutuuka walamu mufayo nnyo ku bantu nga abasomesa ba Kitegomba Church of Uganda Primary School. Twebaza nnyo obukedde olw'omulimu w'amatendo gwekola okubeera nti bwe yawulira omulanga gwaffe UMEME esobodde okuresponding n'ereeta omuti n'eguteekawo. Ebyongo bitadde ku bbali aba UMEME ekitintale bakoze ekikwekweto mu bitundu by'e Luzira biina n'embuya okufuuza ababba amasannyalaze era nga bangi basaliddwako olw'okugabba n'abamu ne bakwatibwa. Ekikwekweto kizingiddemu n'omusirikale w'eggye lya UPDF ng'onoonyodde n'aba UMEME nga tayagala batwalibwa yaye. Akuliddemu ekikwekweto kino John Baptist Birungi asabye abantu okuwaabira ababbi b'amasannyalaze kubanga ayinza okubaviirako obuzibu bwonna. Obwaya bubakozesa tebuli bwa mulembe, tebuli ku mutindo, kati omwana akalala n'alooza kasikulap. Tufiirwa abaana naye abaana teboogera beeyo basirika busirisi. Obedi Utale ne Sefu Majozefu Innocent beokusakidde gweyo yino ku Bukedde TV.